أما كان علم ما كان وعلم ما يكون وعلم ما لم يكن وقد كان كيف كونه يكون. والصلاة والسلام على من بعثه رحمة للعالمين مصطفى مرتضى مجتبى أبا القاسم محمد صلى الله عليه وسلم. مصطفى مرتضى مجتبى أبا القاسم محمد صلى الله عليه وسلم غوفنا مو abamuku batontomi yali atontoma n'agamba tayitibwa mulekwa weyafiirwa abakadde ababiri naye mu kulabako omutontomi yagamba mazima ddala mulekwa man lam yusalli ala nabi oyawulira nga nabi bamwogerako n'atamusaalira sallallahu alaihi wasallam wasalatu wassalamu ala rasulihi lkarim muhammadun صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين. أوصيكم ونفسي بتقوى الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبا جالا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله تموي بزا مويسيم يوم وباكدكم أجا nga amatumu galiisa bigambo bya Allah. Mwesiimye mmwe abakedde ku makya ng'edduniya eri ku music, edduniya bawuliriza bya bufuzi, edduniya bawuliriza bitagenda kubagasa. Wallahi nga mwe muli ku kala Allahu taala qala rasulu sallallahu alaihi wasallam. Akaseera kano mukalabanga ak'okusaaga naye ku lunaku lw'enkomerero Allah agenda kabaleetera mugambe kale senga twasulawo ne tubeerawo mpaka ku makya baseeka ne tubeera nabo ne twongezawo n'ennaku nga twogera bwogezi tusoma busomi abaayo okubeera wano kigambo kya bbeeyi nnyo Allah subhanahu wataala akyagala. Allah subhanahu wa ta'ala abantu babeeranga wano we mutudde asindika bamalayika ne bababikkirira ne babawambaatira ne badde wa Allah ne bamugamba nti Allah tusanze abaddu ba Allah Pretoria bakwogerako bakutendereza. Allah abuuza mubasanze bakola ki? Malayika zimugamba tubasanze yusabbihunak wa yuhammidunak wa yumajjidunak wa yukabbirunak. Tubasanze bagamba subhanallah mwena mugambe subhanallah. Tubasanze bagamba alhamdulillah mwena mugambe alhamdulillah. Tubasanze bagamba la ilaha illallah mwena mugambe la ilaha illallah. Tubasanze yukabbiruna kabagamba Allahu akbar. Allah abuuza baagala ki? Malayika zimugamba tubasanze balina amazambi bakoze tauba basaba basonyiwa. Allah gagenda obagambe bonna amazambi gaabwe nga basonyiye nsaba Allah fenna tusonyiwe. Mbasabira Allah mwenna basonyiwe. Abaayo abantu tebasonyiwa abantu balina obusungu okuviira ddala mugobote ne Allah subhanahu wataala ataibu minadhambi kama la dhambala. Allah bw'omwenenyeza obanga atakolanga ku zambi onyiza omuddu nagamba tinkusonyi ate ku ntobo y'omutima ne wayita emyaka abiri n'omugaa jamaa nsaba nziremu nkonsonyiwe nga bwe wansonyiraga nti gonoobeeranga mukunneetondera wanyiiza muobote wanu nonziramu obote tu ne kutwa nonziramu ate erozzemu neetonde wallahi sigenda kusonyiwa n'amalalogo sirigasonyiwa naye Allah mulungi. قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم الله واتقام من سوره السمر ايه 5 مستت ابا يمو ابدي بزبانغ دنا لا تقنطوا من رحمه الله تمكو تكون فساسرا كوا الله ان الله يغفر الذنوب جميعا توار الذنب الله لا تسنوا كاستو غامبا الله بينو بي تاد سبيدم التائب من الذنب كما لا ذنب له الذنب بولين بولين نيا وبانغا اتالين نيا غكو سبا الله فينا تسنوا ate nga ffenna tuli bubi amazambi gano senga gaali gawunya senga buli ali wano ocuuma abaayi nga nange seefudde wanjawulo senga ffenna tuwunya mwenna nga tugamba nti abaayi seeka atuviire maaso awunya awunya amazambi mba nkyafulumanga nti Allah abasajja bangoba ne mukama wange nange bandageeko ngenda okulaba nti ate mwete muwunya mucuuma bucuumi nga Allah ngati wallahi ate bano basose we baali kumi tetuteredde bajamaa Allah atumanyi naye lwakuba Allah mulungi sattaru luyube abikirira obumogo bwaffe fanna atumanyi muddu ozaala mukyala wa muno Allah n'akutereka mpaka n'ofanga tebakimanyi nakimanya
n'omukyala n'omwami nga takimanyi n'aweerera abaana baatamanyi. Emasaka eyo omusajja yatuuka okugamba imaamu, imaamu leeta abaana bange mbakolera akiika. Imaamu n'amugamba abaana b'okuva ti kyabaana abange, n'alooza akozesa lulimi luno olwa bulijjo, kyabaana baseeka bosa engeri gy'abeera muganda wange, abaana be babeera baana bange. N'amugamba imaamu, abaana abange ddala, musajja mugagga wangalira Kampala, buli lwagenda wiikendi ng'akwasaganya imaamu omukyala wa imaamu. Abaana abo ate bonna balenze embuzi mukaaga. Kati imaamu alooza byakusaaga ayita omukyala, mugagga ati jangu. Omusajja ono ng'amba nti owaaye abaana basatu babe, byayogerako bituufu. Yatandikirawo kaaba, balina amaziga abo, yatandikirawo kaaba. Shaitwani yankama ogusooka, n'emuddamu ogwokubiri, n'emuddamu ogwokusatu, ng'ekema bukemi ng'akola bukozi ati, ng'ekema akola bukozi ati. Shaitwani eyombi, audubillahi, mwenna mugamba audubillahi mina shaitwani rajimu. So neebaza mukama wange, fetubeera proud okulaba bakama baffe tuli mirimu gino egya daawa nga bafunye ofiisi zino ennene. Era nseeka bosi wanze namugambye ofiisi eyo si ye yaffe, tujja gibeerangamu, tunywenga kacayi. Wallahi obadde otuuka w'otuuka nga toyina w'osobola kutuula, toyina bonna abasajja abamu basomesa baffe tubatya. Baganda bange, kyekyo obusiraamu buno muwangaaleeko mu nsi muno nga muli basanyufumu. Era ensi twagiyingiramu, wallahi twagijjamu na maziga. Bw'oteeketeekako mu mbeera eri hapi hapi, teri ajja kusanyusa. Kibi nnyo okuwangala mu nsi muno nga feesi yo teyinako wadde smairo. Olumu pulitendinga ne bw'oba tolina, weefuule ky'otali, Allah ajja kuwa. Kubanga ekituufu obulamu buli, obulamu si bwangu. Jamani, okuwangula ogule poloti ozimbe. Bannamu abali e Uganda bo balooza eno mwajja kuyoola buyozi, muli mbibaafu, muteekamu butezi. Kati naawe oyina oteekawo ku mbeera. Bw'oba onyumye naye, teekawo embeera ng'alina banyumye nabo. Owa irandi bitaano teekawo, bo tebabimanyi. Nsoyo mu kusooka okujja be bamu kubambuuza abo ba Ivani abuta sebo yedda Ivani oyo yabeeranga n'oyo kinene. Naye nga nkuwera ndi nkuwe shillings nkuwe dola, ebiseera ebyo nga birandi sibimanyi. Namugamba mpala ndi nga ndoza landi ampa ttaka, kumbe randi sente. Naye obulamu buno obw'ensi, Nabbi Muhammad yasanga omusajja omugagga ng'ayambadde bubi, kisaatisaati, kipalepale, yenna tanyirira. Nabbi namugamba, jama, lwaki oyambadde bw'otyo? Namuga, ya Rasulallah, nja kwambala bulungi yaumal qiyama, ku dunia kambonebone, ku dunia kandya bubi. Namugamba, biki byoyogera? Nabbi namugamba ebigambo bino wammanga. Nabbi namugamba, inna allaha jamilu, Allah bulungi. Yuhibbu aljamal, ayagala barungi na birungi. Yuhibbu idha an'ama ala abdihi ni'ma, ayagala nnyo baba ayina levo gyakutaddeko. Ayyara atharu ni'mati alayhi, levo gyakutaddeko gifaanani. Oli ku levo evuga emmotoka, iwe oli mu kibuga oli ku buboda. Buli ssaawa ne batuwangaliza mu kutulayiza, wallahi gw'olaba oyiwesa busafirika mugagga. Naye ng'ekikanzu oyambadde kiringa tundubaali, okigolwa n'okisimba kirabika bubi, enkyakyoterekamu n'ebinusu, lwaki? Allah bw'aba ayina levo gyakutaddemu gifaanane. Allah ayagala nnyo olabike embeera. Wallahi kati olwaleero wano we tuwangaalira osanga omusajja barakallahu fiku wale tukiteeka kumpi kuba disi nyingi enekyaliemu wezinazikwako sirete samilla asoma bisimilla. Osanga abasajja abamu owa shariya ayinza okunjula emisango gye babamu ng'amaka gafugira ku aya naye ng'azivunula nga bw'ayagala. Naddala ewaffe e Kampala, omukyala bw'asaba okulyako obulungi ng'amukanga, gwe wallahi tomanyi duniya, kabuli togimanyi, gwe tomanyi musota gwakiwala atagula eyo, nakkanga n'omusota olwo nongaosabye ku nkoko n'akulaga omusota gw'ekiwala ata. Kyokka ekinnuma ng'ataziwa abalala baataatoba nabo, bakwasaganyiza e Kampala, yefuula agenza okugenda. Omanyi tulinayo gundi zeyo Pretoria, ninayo akalimu ate gundi awanga lesanibaka ate naye nga yabuusa ali Kampala, ali muharamu. Allah ayagala nnyo bw'aba akuwadde levo gifaanane. Gwe n'oliisa omukyala ebinyeebwa e Kampala ne kumanyo ne bikwatira, ng'ate bw'omugamba isbiru waswabiru
warabitu watakullah kumikiriza njabireta kumikiriza dala kanuga chari mabaka watak wallahi ngapunwanga kale byo birete ngatolina ningo busobozo bulina nade wasukari areta mukene nakusomera hadisi nabbi yagamba aje tosalira nabbi kasala kanu sallallahu alaihi wasallam nabbi yagamba innamal a'malu binniyat onu wadde mukene reta niya yange ngegeche yatoni wawetu wetu so buno bulamu bwensi life is what you make it bo watu alira mumbera yokaba bo bulamu allah bakutwalira bo watu alira mumbera ya waguru ngane chovula bulu watu alira mumbera ya waguru si mumbera ya kuna kuwaza balala wabula mubulamu bwo oliotya alhamdulillah mutambula buti alhamdulillah abana bali bati ngatoka abavukabi je bali abadunga nabantu babatya oli olukula bamanyira oshuwadiru mukono kutega wansi mutekenga wo kumbera na nyumi wa muraru yajja kiwature tuli mukusonda abagagga baganye basonda toya muzikiti ya bagana rubalaza rwa toyi omuraru nagamba seka oba baganye bareke tutunde kanzu yange kanzu edugalire mune bituli mutunde kanzu yake bajama oburambwensi buno twajana maziga tuwangalia mukutoba ate wallahi bono gamba mbunja njavuge mukaburi basira mukyawensi osobola okuwangala munsi muno wallahi billahi tallah ngovuge motoke nunji ngosura makama runji ate nayo malqiyamu muruka nozivuga na makano ogasuramu na kine rachi subuka osobola okuwangala munsi muno dunia nekuba abana tabaina chakulya abachala bakaba nawe kanyini okaba landi road yabanja obulamu nebukaruba nemukaburi mboko nezikwaniriza katusabe Allah byo nabi balancing wallahi obulamu bunyuma ngoli bulungi abagagga begayiriza akutambuza kurandi bibiri no munonyeza randi bitano ngo ononya randi bibiri no muteka murandi bitano ononya randi bibiri abakora gine mikoro munjulira abakora zino darasa munjulire ababibera no kubesimu ngo olinga asonde ziso zendi mu charity mbimanyi abantu batawanya na ulira seka kukaba seka wange nkola na ye na bwalaja na ayi Allah ndi mwali mwo kusabu mpe kusente abagagga batawanya mpo kubanga nema lile nsonga zange abagagga baba twalaja kukaba chovola babura baba sajja bano bakinene sajja wa fonu Allah kusime arwa ayatu wadde sente nyingi sio seka we isake mikono maso we bali kufana na bagaga so abadadu de chiko chofu gaga Allah akusimu muganda wange nenda we funa uga rubindi umfana nile dala muganda wange wetu kuraba wallahi tusanyuka abantu bino tebachabikora kinene abantu bino tebachabikora babita abantu sento kuzisadaka kamera bota wabata kibira azitwala mina wenali masjidi yali makerere tubera seka boso na mbera mu byakuzimba zimba masjidi jindi kola bo katugenda kuyenda karuke na yeseka boso ansoma yili mu makerera awo kutube maro kugwa tukira bo maro kusala bakuteka wano mimbali mimbali ze wafite zili ngazi noza mu muba amuka na akantu akabanga karumu bwana mara bwenti ndi kwazi kali zange nyingira sajja na imirira bwati munene ayinuru buto nene ayina buno bumustachi kuna bure popu ingira mwenye ndo kwa manjubu wa maruwa mbubu manjubu wa neche inanga atunabu mibu hati na agambe chisaki ya choke devi gambo kanchi wene kusendi imbuze katuwe ya mariliza fuali tuwali na mkusonda wa sajaba tuwa sonda wa gala sente nebali yote na wagamba muzireke mwukole rechimu mwukole kate ni nawa chara wa andaho seka neba omanyi omwazi nyinga yo mulimu gwe chikumi cha twalo mukagaze najja yo bandit elikola babandi milioni 2 ze bagara Allah nagamba abachara mugenda kunyambako nabami nga munyambako abami nga mugamba 5 abachara 10 aba 10 na 5 abini abini be 5 asatu bado mweta na tukozesa nebyo nabikola nze yasoka kunzi jamu najja mu mitwala ako nebya gerya ko sijja byogero rwa security seka poza jangaze nambe mitwala ne neyongera eri mimbali munda ne nga obato yewera obato wera mili na leya yasose nga to ina papagana nayo
bweyamaliriza etano kumi ninga abafafaga ino musajja wawe etano kumi kumi netano abiri abiri mwetano asatu asatu ana mweta bagambye milioni bbiri milioni bbiri bbiri kitundu amaaso gali mubakyala bwa anoonyani gwana atawaanya alwalalwala eri mubakyala Allah yatonda abantu abo Allah gwana onya n'abantu abo seeko line waba muwalimu mulimu lokkiriza oyita mu kibuga abaana abo nga kakubye sharia okanyaga mbasitagafurullah abaana b'obusiraamu naye nga gomanyi kyakulekedde wano kwagumye bwegumye n'ogandi kangumi naye abo baganda bange obulamu bw'ensi buno osobolera ddala okuwangala mu bulamu bw'ensi ate obulamu bw'ensi tokubeera ng'oli happy tekitegeeza kuba mugagga bangi balina ssente naye ng'obulamu bwabwe banafu bakopi n'abagagga naye ng'emitima myafu omugarabu yagamba Allah bw'akuwa omutima omugagga anta gwe ne kabaka w'ensi yonna sawa muba mwenkanankana muba n'omutima omugagga era ky'olina okukola okuwangala mu nsi muno ng'oli mugagga dira ebisimbe byonna byewali badde osimba adaadi dira moruka zonna ez'ebbeeyi dira byonna obiteeke mu kifuba kyo wallahi teri mugagga asobola kusinga ng'otadde wano naye bw'onoobeera ne waasiwaasi ne bw'olibeera omugagga togenda kukkiriza mwe temulaba abasajja abagagga asobola okugenda kuttaka oli abanaku abanaku abaana abavuga booda bafune ekyokulya abaana abakola obutembeeyi abakyala abookya kasooli omusajja omugagga alina ebizimbe munaana nabo n'abasenda oyo munaku naye gye bali abasajja nga baavu nga talina wadde ekizimbe mu nsi naye nga mu mutima gw'ebizimbe byonna yabiteekawo nina okukkiriza mummwe temuli ansinga bizimbe ebya wano wanu anisa obulamu bwange sinyiiga nebonvuma nsanyuka nga seeka pesa wagambye nsanyuka ne wempulira ngo njogeddeko seeka omu yangumye seeka mukulu e uganda yangaaba oli wangala mu nsi muno nga tebakulwana manya tolina kyoli nampa ekyokulabirako kati gw'omuti okutali bibala bagwagazaki naye naye buli n'owulirange enkonyogo gwekkiriza zikkube omanya oliko omulamwa bw'owangala mu nsi muno nga tebakkuba tolina ky'oli bw'owangala mu nsi muno nga tolina balabe tolina ky'oli wabula enkomerero ya byonna gwe bw'olabanga abantu abakulwana abakuwalana saba edduweemu mugende nti allah mpe obuwanguzi ompe n'obuwangazi abampalana bandabeko mu ssanyu lyange nga ndi mulamu obulungi anti naye banaalwana batya allah mugagga ajja kuyisa mu nkwawa owangule tebalina kye basobola gweoyo akulwana osooka nga mubuuza akutondereyo ensowera agikulage titonda ensowera abayi allah mugagga ayina ekisa temwekubanga stress stress buli lwogyeteekako nabo bulwadde nina omwana muwala mukwano gwange nnyo mukwano gwange nnyo namututeemaka naye yali anyumiza ensonga ze wallahi nga zikwasa ennaku nange gwe yanyumiza nawulira ennaku ku mutima naye namugamba ekigambo kimu nemugamba hajati wange mukwano gwange obwo bulwadde bwoŋŋambye mbuwulidde naye n'okweralikirira kwennyini kwontaddeko kwewetaddeko nabo bulwadde sooka ojjawo okweralikirira banga atabirina wallahi musanyufu mu mutima gwo sooka osanyuke abantu baga yonogoba seeka bosa gwe mulaba oyo aliwo bakamubba mu nju ebintu bye byonna ebisinga mu kusooka twali tulooza babbye tivi yokka n'ebirala naye olwaleero mukyala wamukubidde n'amugamba n'ebisigadde ebisinga obunene sente babibbye naye ali wanaasomesa musanyufu abaayi tunaabeera mukweralikira tusule ku malaalo abantu abamu mubawe ku ssanyu wangalako mu bulamu nga nekyolina nkyotalina pretendinga ngaakirina seeka olaga wa ngenda ku mmotoka yange wali nasazaako mu masiri emu mu kibuga y'amaanyi era masiri eri sunna yaayo baimamu bayo bagamba oba onoosaaza abagagga tebaganyo bya bakangakangambu musota gwo seeka guleke eyo seekayo bazeemu ku maanyi abagagga bwe babeezabeezaawo eddiini wallahi ne ŋŋendayo nali ŋŋenda kusomesa nga kutuba yange egamba obukambwe bw'omusota allah gwe yateeka mu kaguli obwina ekyowalaata gwe bayita akra kutuba nengikyusa nengituuma mafatihu risiki ebisumuluzo bya ssente waliwo kutuba gy'osomera omuntu yennyini atudde naga subhanallah ebisumuluzo bya riziki nensoma kutuba ya riziki masijidi eyo ebisajja bigagga bya gaalubindi nina embuto biti motoka zipaakinze kati mwalimu obbi wange ganamubulako yambulako
Kutuwa furumewe rumogula kwebo nabu alo zati kunaba limundo zanze isinga sedu. Echitufu unganange ngata dunie bisele ebyo. Menemolo kwa bisele usijirina. Nante gewe nanga maseka wani. Wallahi webaze Allah. Fetuwa soma namu nee ebu dunie chakarugye. Nkusaba. Mwantuwa liko tugenenga mpumumeza. Nga nene mwadoka. Jena kora mute tenkanya. Nina, simu yange entono njiresi. Nangambe wa, nga wembade muzikiti. Kume mfuna wazi. Furuma wetuwari, mfune boda boda mkubo wa jaketi. Atalike wa boda ya fuga pichi. Umwana genu nye simu la siri uwa. Orumu pretending ya chotari. Wallahi abantu olemeba wa mkisa. Kona, ukurole zante kunie gani. Kumanga ni mwono mwaburi ya bagenda kogerako. Oyogula bataina chakulia. Oyogula bataina chakunya. Bajama mutekenga we mbela ne chotari. Ebanga liomaranga tukula bufere. Ebanga liomaranga tolimba. Ebanga liomara Allah wali. Engombenu mchikoze senga nyo. Ulinolo bange chikalu vye chona. Ina musajia wangomu. Aina visino tuwaka. Ina imoru kebineni. Imoru kanga kumina vitani. Yafunu wabuzi imoru kasisatu zaagwa. Aba chatebe nkende wati alimunaku wike yadako umoke ndalane guwebwa isenga kujambula netomera omuntu nafa fetuwa urile naku basajabe mwono kazike ndera wallahi wenda muku vile simu ni mga haji haji musa senta mwono mawejo na mwani mwola vye nangamba seke vyote muli Allah wali haja tuwe vila mwigo kwega gawaza Allah wali la taakuduhu sina tunuwala naum takuwa atibanga kukusuma gila wado kwebaka amuani kagetega kara yaka yajja kugura risoka buli unaku ani ansaba muwe ani ansaba okumusonywa musonywe mugaga cha izo chikola abayi munsi muno mwenata mwina pressure mwina sukari atamukateka ebizibu waruwa bintu byo ino kuwangana nabyo munsi nga tebigenda kuvaawo amafuta ge motoka ago omuntu ayitibwa omuntu galino kubaawo eya time ino mugura simanyanga sukuru fees wabana ebyo si bizibu ebyo sibizibu tuina kuwangara nabyo obulamu bwensi omuntu ayitibwa omuntu ebina kubaawo naffe fenyini nange mbibagamba tetuli bulungi fe waffe genzaliwa ndabi katemuli asinga kuba bubi era ebimunze kubinzizaamu amaani abantu abalinga batuyisaamu amaani amaaso bebanzaamu amaani nina omusomesa wange obi yangambako wenjagala ndabye ku future ewe eribeera yali ansomesa nanga gwe oli criminal yampita criminal mumu gendo kutawa utawa nyaba ndi kuchara wallahi mabega kawa ya peleza kumeseji nge dunye mkote asama mkotasi abantiba kumara mumani kani mwari bogu wabe kumara mumani kajia kusogora oyu mubi oyu wati wallahi Allah ta kumara mumani mungu wajabwa wa musa dona Allah jabata zenatuke maka December kamba mungu nebyange Allah mjulizi wafe simanyi yomu utu yali akoze hijja nga mumanyi nga wafe wa mchika ne kati ntwala abantu maka buli mwezi mba maka Allah wali ewaffe bakulanga emikole waka shukuru yakika biki nga baseke baba yita bajajja baffe baba yitanga baseka nga bagamba eyo teri mmere bagenda tulisa lumonde jajja wange nasomesa tata wange namuteeka kedwa naganti nsaba Allah abali mu bambo nababere baseka atenga wabasba hot cake ngense bangara e dunia te kumaramu man gumanya Allah wali yumwaga Allah geda bibi wala saufa tujisomera wamu wala saufa yu'tika rabbuka alam yajidika yatiman wa wajadaka dhalan wa wajadaka ailan fa amma yatima fala taqhar alam yajidika yatiman fa awa wa wangala konga murekwa wa wajadaka dhalan fa hada walimu buzenga tosala katosala wajadaka ailan fa aghna kari kaka seranga wakususa busuzo limu naku faagna katu limu gaga.